Kakati omuti gwe bayita katazamiti kyeki era gutegeeza ki? Era singa oloota omuti gwe bayita katazamiti abaffe gutegeeza ki? Akati emiti egy'enjawulo girina amakulu. Omukyala ono yeddira mpologoma agambye nti yaloota muti gwa katazamiti nga guli ku mugga ogukulukuta era yeetegereza bulungi nnyo ebikoola byagwo kuba agambye nti yabiraba. Akati tulina emiti egy'enjawulo, tulina emiti emigavu. Omuti omugavu gwa mayembe, omuti omuyembe gwa mayembe, omuti omuzzaŋŋanda oba eddagala ery'ejjenjeero, erinnya ery'ejjenjeero omuzzaŋŋanda tebaguyita musasa, baguyita musasa. Era bw'ogenda okunaaba ebikoola byagwo ng'onaabira mpewo noga nti nogera ebikoola by'omusasa era n'oyenga ng'oga nti nyenga musasa, muba mutuuse okusasika kubanga omusasa guloga. Abagulogesa nno asobola n'okwawukanya amaka malamba anti baguyita musasa. Kwegamba gwe kyogukozesa ng'oyagala bali basasike abali mu maka abaagalana era omukwano gwabwe gusobola okukoma awo wa muti ogwo omusasa. Kale nno omuti ogwo omusasa bw'obanga eddagala ogenda ddinaabira nsonga baguyita muzzaŋŋanda naddala nga guli mu ddagala ly'empewo oba eddagala ly'emikisa oba eddagala lyonna baguyita omuzzaŋŋanda. Omuti nno ogwo muti gwa kabakabulamu. Kyokka emisambwa giba n'emiti egy'enjawulo. Omuti gwa kabaka omukulu baguyita ddundu. Ddundu alina amannya agawerako. Abamu baguyita kirundu, abamu baguyita kirundabantu. Era omuti ogwo kwe kuva olubuga olweru, gwe muti gwa kabakabulamu omukulu. Kyokka kabakabulamu alina ebintu bingi mwatambulira. Ebisagazi nno abitambuliramu mu katundu akakizza akakikunta ebisagazi. Era ekisagazi kikulu nnyo singa obeera nga obadde okirina mu mbugayo ekisagazi, oba tugambe n'osimba emmuli ne ziroka n'okireka n'ofuna engeri gy'okiddaabirizaamu ne kibeera mu mboga, kya makulu nnyo ekisagazi ekyo. Akati twasoose n'omuti omuzzaŋŋanda, kyokka ekibuuzo ky'ono kyadde kyetooloolera ku muti ogwa katazamiti. Omuti gwa katazamiti mu lulimi olw'empewo guyitibwa omuzzanvuma. Tuyina emiti egikwatagana n'akagambo omuzza. Waliwo omuzzaŋŋanda. Omuzzaŋŋanda si gwe twayisa omusasa. Ate ne wajja wabeerawo omumwanyi. Omwanyi guyitibwa omuzzabagenda. Omuzzabagenda era omumwanyi nkulu nnyo oba ng'ogenda okkuma ebyoto, tugambe ogenda kkuma ekyoto ky'emizimu n'ofuna omukisa n'osanga ekyoto ky'emizimu oba wammwe oba mu lutabaalo. Ekyoto ky'emizimu enku zaakyo enkulu zandibadde enku z'emimwanyi nga ze zikulembera, kubanga oluku lw'akasaana lwo lugenda ku byoto ng'eddagala oba ng'omuti gwa lubaale omukulu oba nga akati lubaale kanyumirwa okwota bwe busaana. Kyokka bwe tudda mu nku obuku, omuti omumwanyi mukulu nnyo mu lubaale okugukuma ku kyoto era ng'ogukumira emizimu, kyokka n'ebyoto ebirala gugendako. Kale nno omuti omumwanyi guyitibwa omuzzabagenda. Omuti gukwataganira nnyo ku mizimu era abasinga okuloota ennimiro z'emimwanyi, essamba z'emmwanyi, ndi waka mu kyalo tunoga emmwanyi, mpita mu musiri gw'emmwanyi, kitundutundu ekyo kiba kyeka babeera bakuyitaka. Okitegedde? Kakati akatundutundu k'omuzzanvuma ke katundutundu ka katazamiti. Katazamiti eryo linnya lya jjenjeere lya bulijjo, buli omu alimuyita katazamiti
kyokka alina erinnya ekkusike lyeryo omuzanvuma. Kale n'ebikoola ebyo babinaaba bunaabi, era gwe bwe balaga ekikolo kya katazamiti ku mugga, katazamiti bamuyita muzanvuma, era ewammwe Kabaka akkira mu bwamayanja kubanga omugga ogwo gwa mayanja. Okulabako ebikoola ebyo kiba kitegeeza nti oligenda ku mugga n'osenako amazzi agakulukuta n'ogatta n'ebikoola bino n'osogola ne weeyira n'ogaa nti guno muzanvuma. Okitegedde? Kale nno bakulagira kunaaba ku bikoola byagwo ng'ogasseemu amazzi agakulukuta, omuzanvuma. Kyokka omuzanvuma ogwo gusobola n'okuvaako omuggo gwa Kabaka Ndawula, kubanga Ndawula ye yeesigaliza ebintu byonna ebiriko oba tugiyite engeri ya damagi oba ebitateredde. Ndawula ye yalawula ensi eno, naye ebibye yabyerekera, tebikoppebwa. Era endeku ya Ndawula esigala ya Ndawula, teri yonna abagiteekamu omwenge omuganda. Bamukwasa ebintu bya bajjajjaabe, ne bamukwasa n'endeku. Jjajjaawe bw'anajja mwana anyweranga omwenge. Okitegedde? Kale nno omuti ogwo omuzanvuma mukulu nnyo mu bujjajjammwe, mukulu nnyo mu kunaaba eddagala, era ng'eddagala eryo eririmu omuzanvuma likolera ddala bulungi nnyo ebiriyo bw'oba olinaabye. Kale nno gojja ddinaabira mu mazzi agakulukuta, bakulagira ddinaaba si kirala. Emiti mingi, tulina omuti omuwafu. Omuti omuwafu gugatta amaanyi ga lubaale gonna, era bwe muba mugulina ku mbuga yammwe okusinga teguliko nti gwa gundi, wabula omuti omuwafu gugatta lubaale yenna. Ne tujja tuba n'omuti omukookoowe. Omuti omukookoowe erinnya ery'ejjenjero baguyita museerere. Ogwo nno gwe muti gwa kiwanuka omukulu. Kyokka tulinayo n'omuti gwe bayita omuwanula, nagwo muti gwa kiwanuka. Era omuwanula gukuyambako okubeera nti ebintu byo byonna bibeera ku mwanjo buli lw'ogunaabangako, era omuwanula mugunaabengako. Okitegedde? Akati gwe yabuzza ku muzanvuma kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.